Okay, gentlemen, mugamba mutya. Sokati, bubango chali mu dating process, ngera umwala omufunyi. Chenja gara wewale, stepu esoka. Kwe kubanga omusindikira message buli kaseera osegera. Ekyo kigenda kutondawo kyetuyita oba kyetuyita artificial connection. Kuga kigenda forcingawo kyetuyita artificial false connection wakati wamwe ababiri. Wabula kyolina okukola kiri kimu. Mu texting omanye diruali free musobolo genda out oba on a date nonye ekifo era wawe mulaga musobolo meeting musobolo connectinga ebya ddala like personal ogezeeko okumumanya era bwoba osinkanya omuwala ono ebiseera ebisinga gwe ng'omusajja kuba weetaaga mumanya toyogera nnyo leka omuwala ayogere osobole omutegeera wuliriza nnyo kubanga gy'okoma okuwuliriza ng'ayogera kitegeeza oba ogenda kumutegeera Oshigira, ogenda tegera omuntu ono yani. Oshigira. Ekyokulala, kyolina okwewala okubanga otextinga buli kaseera. Osobola okwogereramu ekisiru nekimutaninga off na withdrawing. Bulijjo lw'okomaa kubanga oyogera naye ennyo ng'oli mu message, ojja kwogereramu eby'ekisiru. Oshigira. So, kyolina okukola is to stay focused. Sigala ng'otambuza obulamu bwo. Ngaluli eri bobadde nga tonaba mufuna. Bobadde okola sigala ng'okola. Kyolina omulaga, olina mulaga nti okola. You are a busy man. Oba osegeera. Toddamu kubanga omusindikira message buli kaseera. Obanga amugamba, ndi wano, sina byakola, siri ku golo yange, ndi wano eno, ngezaako okutextinga. Oba osegeera. Tomubuuza, okola ki? Walidde, oyugasiya, tobuuza. Wabula kyo ino kola chili echi. Meet her in person and connect to build a real relationship. Buli lwo meetinga na ye, making sure ndi omubuuza ebibuuzo, ebigezaako okulaga, kikaaki kya muntu gw'ogenda odiringa na ye. Oba osegeera. Gezaako okumanya muntu kikaaki gw'ogenda okuba ng'oinvestingamu. Dani okubeera ku message walidde webase bulungi wakoze bote ebyo tobikola era kyolina okukola tolina kubanga omusindikira message on purpose obwekigiri yesu oyinza okukeera ku makya n'omubuuzaako wasuza otya period totala mubuuza walidde wakoze bote ojja kwogereramu ebyekisiru kyova olaba nti abawala abasinga mubafuna obanga amufunye wano ogenda okulaba omuwala atandise okwesiika ensobi eva kuki omusindikira kugamba omulaze toyina value kubanga omuntu yenna ayina value ever tabeera ku simu omuntu abeera ku papasi ye oba omufuna so kati weewale nnyo okubanga buli kaseera omuwala omutextinga kyewale kubanga ekyo kijja kuleetinga attention ne attraction gy'oli gwenga omusajja so bw'oba owulira nti oyagala keeping a relationship nga egenda maaso Don't send her text at all. Send on a purpose. Clefena, okay, to give up with you.